ensonga enkulu. Abatuuze ku kyalo Nalusuka mu muluka gw'ekitagombwa mu ggombolola y'e Nangabo be batabukidde Osi Solomon Lugumayo nga bamulumiriza okwekobana ne ba crime preventer ne ba Abatuuze. Muto wange oyo mulaba bamukwata buli kanaku kuba mukozi bakimanyi akungula ava ne sente Kampala. Oba mukwata olumukucekera bamugamba yingira masente. Oba batandikosaba sente bagamba. Waba bamujeko mwenda bagamba twagala 10. Aterere gaire batwalogo mwenda anezimba ddi. Abantu abatukwata aido bavawa. Aido ekoma sawa meka etandika sawa meka. Abasirikale bola babano. Eh, bisi chokera. Osi ne police force de fino ali na rusuka. Bawere misana ne banyona fye myenge. Abantu yachangira kufa abamu emotoka we parkinga siwo okolera kuli balimi oluvane bamenya mbwa abalimi ba parkinga wali wabaina mitwaro chinanga jokuse jonna mukatale ngabakamba okupatwa kale mitwara na tukugabanire wakati sente zange sembo kula atabye. Olukiiko luno lwetabiddwa ne DP we Kasangati Henry Buyondo ne Mmeeya wa Town Council ye Kasangati Tone Ssempeebwa abatuuze mwe bategeereza nti bakoye osono. Naye bwe kibanga bwe mwatuwa ate batunukunya abantu. Tugenda bakuza n'osi abatuwa. Etuwemu abantu abakiibwa. Tugenda kubeera ne kye bayita. Sachuita komiti kuli ROC. Yeah. Ete chama na kona chi? Atumani. Awa polisi. Yeah. Awa mbuji? Yes, sir. Awa polisi watano chungine na rusuka. Nguena mbati ya tuwe. Lugumayo ebimwogerwa akabiye ganye nategeeza nga Abatuuze bwe bamufuna obyo ro kuba badeta nabe yanjulira mbutongole so kwata nga kwata no buna wade bogere no yoro bado mu bogulira ante baba kwata mbisira ebya osi bwe badenje dembigere nebo katibuli obuchayi bonna bwe bala ba uniform bakufuteka ko na idea allegation they are putting on me. Bale kamateka ge basoma ne bagayisa obubi ne badda mabadde bakwata ne bajjako sente zaabwe mu bubi ne bakuba cheke Abatuuze tukoye mboko ku mirimu bonna babambula uniform bazijjemu badda waka bafuna n'ekyokkola kirikale bayisa obubi nnyo abantu naddala ba preventa bano bennyini be basinze kubanga wo si yennyini tamanyi begatta nabali ne batandika okunyaga abantu bwe bakwata ovayo ne mitwalo etaano giragawa Chiko, bweruwe davantwa mtu wala ganyize ntiaje, ngabamu buwa musikasika nyokutusa polisi remutasiza.